kimu kubyalo mu Kawempe birino kusomoza kwa mazza mayonjo era midumu nenzizi ge mazza gasingo okukozesebwa mu kitundu kino. Abatuuze mu zooni eno bakedde kwe kumamu kutaka oluvannyuma lw'ekifo ekisanyukirwamu ekimanyiddwa nga Happy Boys e Kawempe okuzimba omudumu gwa Kazambi ng'ebikyafu bigwibwa mu luzzi lwabwe olumu lwe balina mu kitundu kino. Ekitundu gye batuyambye balabika baali ekyoja mu miro era wano tebajjaawo bayita oluvunguko ne bagamba tujja bakansala bwetubayitako wano nga babugamba mugira mulindako mugira mulindako kitula kigenda mu maaso bitayogerwako. Bano balumiriza bakulira ekifo kino okusunula nga Kazambi mu matumbi g'obudde nga beebase olw'obukyafu okuli n'obupiira obumaze okukozesebwa n'ebisaasaanira mu mazzi ge bakozesa nga kati bali ku bwerinde bwa kulwala ndadde eziva ku buligo. Twabayita tukkaanye ne tubayita enfuna eziwera najjako n'oluzzi olwali baagala dduziba nali omu ku baaliwo ne mbagamba bannange mulekewo oluzzi luno luyamba abantu enkulaakulana bwebezze nti tutirina kukosa ki tulina kukosa ate mutunzi bafuukawa era amazzi gaabwe galagawa eno Loogi tusula mu bireekaana they are talking scandalizing languages bawemula. Bano bagamba nti abaana baabwe ku luzzi kuno kwe bakima amazzi era abamu batuka n'okulonda ebintu ebiva mu Kazambi ekibaviirako endwadde ez'enjawulo. Kasasiro mukondo mbuki obwo tubisangamu ndi amazzi gaffe galinga malungi kubana abaana b'amasomero bajja ne basena gaba gabuze era nabo ne batwala amazzi ago nago gennyini gatuuka ekiseera gonna ne gafuukuka amazzi ne gawunya bubi. Abaana baffe batugamba enkuba bweba etonnyimu waliwe wafubutukakondomu ne zijjula oluzzi olwo lwonna abaana baffe ne babikwatirira. Lawrence Kirabira Mukalazi omu ku batuuze mu kitundu kino agamba nti ebbanga lya myaka 20 gyamaze ku kyalo kino kyokka ebbala ya Happy Boys mpya ddala nga te namala mwaka mu kitundu kyabwe kyokka okuva lwe yazimbibwa amazzi mu luzzi luno gaakyusa empooma nga kati galimu olunyunyu oluva Kazambi akulukutiramu. Olwaliba omusajja oyo ng'atandise okusima mu ndomu ebintu byebitategera ne bagamba omuntu oyo asima oluzzi lwaffe mmwe nga temutegedde negenda nekuba ku bantu eyo nekubira omulanga mu bantu bannaye ne bagamba nitwekuŋŋanya tugende ku ki kwero situwawabire omuntu ono tetumanyi kiki kyagenda kutuzimbira mu ndeyo mu luzzi lwaffe gye gy'amazzi. Waite banga tona amazzi ne gatandika okutuuka ne gatandika okunywa amazzi nga tegakyategereka testi yaago nga sige gali getwanywanga. Embeera abatuuze gye bataddewo waliriza bakulira ebyobulamu e Kawempe ne RDC w'ekitundu kino Sulaiman Joka Walugembe okuyingira mu nsonga zino era abatuuze babalambuza ebifo Kazambi waayita n'ebintu ebirala bye bagamba nti byantera okubaviirako endwadde. Walugembe alagidde ekifo kino okuggalwa olw'obukyafu ekiyita mu kitundu kino obuyinza okuviirako endwadde enkambwe era kino kitabudde bananyini kifo kino ne batandika okumuwerekereza ebisongovu. Omuntu akoze development mu kitundu tosobola mugaana kuba beyamba kitundu wabula n'abantu abali mu kitundu nabo community teyina bakusa kati omukwatagana mwenna ne mukolera wamu kiba kirungi tukkiriziganyizaako tugenda kukolera wamu n'abatuuze ne bananyini kifo era nkakasa nti tugenda kukola ebyo bananyini kifo abatuuze ebyo bagamba ekisooka okulaba nti oluzzi lwabwe teruba lukyafu. We tuviiridde mu kifo kino ng'amaduuka ebbaala Loogi n'ebirala bigaddwa KCCA okutuusa nga byerongoosezza. Richard Mwanje, BBS Refina, Ageesigika. Nga tulwana okumulisiza bannaffe ekkubo okulaba gye balaga kigwana naffe kennyini.